ko Ugandan lifestyle mwebale nnyo kubanga mtu goberera nze waso Emmanuel muli mutya mbabuziza kuje musinzira mwebale nnyo okudde bamwe ne time je mtu wa mbabuziza kunywa. I love you guys, thank you so for supporting us. Singa 19 tuli ku fame yaka concert Karaoke City kakati Bebe Cool mwaulira last week yabadde last week baya ukanye ne manager abadde long time manager we omukulu Josh Kabuye. Ibano bachankala nyemu genda ulideka gafutse munde yo nga Josh yazize misango ne bamuta na ye yo mkulu ngabo yavudeyo basaje musaje omukulu yamanya chokola na chibikako na tunyonyola ntia Josh munda kade kasera nga yagala kwitali nge bitu bitambule agenda kosegonye bibi bidala bwato Bebe Cool nasima Josh ebini mujie then nalangiria manager we omupia tononya Josh ngozungo nonya Bebe Cool no. Manager Bebe Cool mpya mita Roni Mutabazi onaimbira mu Gagamel band omukulu Roni Mutabazi ye manager wa Bebe Cool mpya ya mulangi de guru wikili fokaina akatadde sasa sasa Emmanuel, what's your name? How old are you? I'm 22. What's your question? Ekimuzo cha mechiga wa nti ani kuwaziza mu chifo cha manager Josh. Ekyokubiri lwaki manager Josh yagenze. Ekisookerabdala nazizaamu Roni Mutabazi mu kifo ekyolwansonga Roni Mutabazi akoze ebbanga gwanvu ate mwesiga era mukakasa. Ekyokubiri lwaki manager Josh yagenze lwansonga abasajja tebazaaliwa kufa bombi time etuuka ne mwawukana n'ofuna omulala n'ogenda mu maaso sinoolwekyo akadde ke twasimye kyeyakoze obudde bwatuuse agenze oluguudo lwe naffe tweyongeddeyo oluguudo lwaffe bw'atyo n'alangirira oyo n'atubulira nti munnange ekyo zina kimwebuza ekibuuzo nti lwaki wamuta nanga muni abasajja tebatondebwa kubeera babiri omugira ne mukula nemala ne mutengana lwe munaakwata bibye bwato n'atendereza n'omuyimbi Karaoke City of course of the good music she has n'agamba ye muni abaitamumanyi mu maaso naye nga awulire nno ng'akikuona kekaimbasiku kunyumira nazituwulirako awo n'atendereza abaana bataba manyi okuyimba n'abagamba you should do your best to achieve what you want era bwati agenza okumaliza nga basuubiza ne kolabo bakasite baana bayimbe bulungi ajja kuba kolabo gye bujjakawo yabagambye anytime the collab will be coming soon nga gye yasuubiza Spice mbuna yejja nono omuwala yamuwadde Bebe Cool is one of those artists abasobola abakwabafa ennyo kuba n'abaana bato nti bw'okola ekintu ekyo nyasanyuka asooka kolera ky'oyagala are we together. So it was a night of fun. Bebe Cool family yabaddewo MC Cuts, Ugandan lifestyle and other many more people. We had fun, we ate cakes, man. Yeah, it was wonderful. So behavior, Bebe Cool bwatu yatugambye manager mpya yoyo mukulu Roni Mutabazi yabikwasaganya kati kobulanga bulijjo.